Ate lwaki twazze eno? Saagala oyandabe. Ontumidde omwana ne mugamba nti nojje. Namugamba ojje. Nga saagala oyandabe. Wange. Muli bulungi? Tuli bulungi tetulina ttabu. Bulungi ali atya ye? Mulungi. Ati namubuulirira. Mubuulirira. Tasobola kuyita wange. Muyita omubuuza. Ate oyita wange ali olwoza situuse. Wange mukwano. Ekikulu kasitaba nga yeeyisa bulungi takuta wange. Atalina ttabu. Kakati. Kibadde kingeesi. Ati nina omukolo. Mukolo? Aha. Ate nze mwannyina omulungi. Nze nina okugaba ekimuli. Kati ozze kumpita. Nga sijja kusobola. Era nange sisobola kuyita. Kuba bintu bya family. Bya families. Okay. Kati siki mukwano. Kakati ojjukira omukolo gwa lasi. Lasi de ki? Lasi jono we butambala gwe twaliko omukolo. Rashidi. Yes, yes. Ogujjukira? Yeah. Ojjukira olugwero walimu. Kati olwo olugwero enkimi. Kuba nakitunuddemu, nakitunuddemu ng'olugwero ennina. Mwannyina omulungi nga yagaba ekimuli. Lujja kukola. Ate njagala olugoye olunaagendera ku kakala kange. Kati ate ng'olugoye lwalimu nalulaba nga lukubodde. Kati nze nindaba nga lujja kumakinga bulungi kakala kange. Era lwe nzize okukima. Naye nga lwali lwange. Lwaki lwali lulwo? Ogambye kakala nendowooza olulwo. Ogamba olwange. Kati kyomanyi nti osobola okugula ekintu nekikuboola. Kati gwe tewakitegeera naye nga lwakuboola. Naye nga lugoye lwali lwa bbeeyi nnyo kati engeri gye ndi mwannyina omuntu njagala nnyambala enzikumire. Naye kati obuzibu bw'ofunye. Ate ndi ku budde njagala olumpapise papirizeeko. Kale obuzibu bw'ofunye buli bumu. Nze sharinga bintu byange. Yes, saazika ate seeyazika. Ebyange biba byange. Bw'otya? Yes. Simanyi ommanyiire. Ommanyiire oba tommanyiire? Si sharinga bintu byange. Onanyinyala? Onanyinyala? Tosharinga bintu byo. Bugoye bugoye. Nga nze neewaayo ne neevaamu ne nkuwa kintu ekisinga eky'omwana mu bulamu bwange ne sharinga naawe. Waliyo omukazi yenna era asayirinzeko omusajja n'omuntu omulala n'amukuwa bulungi mu mutima mulungi oba omusajja obuwanva wali wayinza okumala n'amukuwa bulungi nnyo mu mutima mulungi nga tayombye. Nankuwa kintu buli muntu kyaba asobola kukola mu nsi muno. Nga siyombye sikoze ki? Kagoye bugoye kanziza okukugamba. Kiki ekikukwanula amaaso? Olugoye lw'oyombera lwange. Nkimanya nkugambye bya mirembe njazika ku lugoye lwo. Kati yagala ngenda nsobole ku mukolo gwa mwannyinaze. Okay fine. Hano mwaka muntu amale kuyomba kola bw'oti. Nakaleka kali akakusitula ebbeere nako kaleetereko. Oba n'eppeti empanvu agireetereko. Ndowooza oba n'eppeti n'akagatto. Naye ekigere ki? Tunenkanya ekigere. Ngataako n'akagatto. N'ekitambaala kyako. N'ekiwuzi. Singa lubadde lulwandi lukebedde otya? Ati oyinza okundeetera bye sikutumye. Kati n'omwami Musa nno kataakuwulira. Kataakuwulira ensanza azuuzi. Nze Musa sirina kye mwagazi. Kaakati. Ndowooza. Ndowooza nti kati ndowooza kiwe kiwe. Yes. Kiwe. Singa tulowooza. Nti kiwedde obadde oyagala lugoye. Obanduleko. Naba tosanyuse. Nsanyuse. Kubeera ndikuweeredde ddala. Ate otya? Obanduleko olugoye nzize ku lweyazika nduzi. Ne nkugamba sharinga bintu byange ne ndikuweera ddala. Kitegeeza nkugemye nkya todda. Onneegobako. Onneegobako. Nkuviireko ddala. Nze nga saakwegobako. Nga saakwegobako. Bwe nakuwa musa nakwegobako. Onneenyinyala. Kwegamba gwe mu bulamu bwo. Tosobola kuseeyalinga nange kintu kyonna. Okay fine. Kye kyo kigaanyi. Olugoye luleke. Luleete mama. Ate oyomba buyombi. Olweyazise ndukuwadde ate okaayana. Oyagala kubeera ng'osibamuko omusaba njazike peti banjazike kakaya banjazike leesu. Nze sikugambye njagala olugoye mbusige nadduze. Nze olugoye nzize nga ndukibye ku lweyazikako ndukuddize. Ne ndukuwa. Kayinza kuma nga lwaki siruza ngenda kuluza. Era bwandabanga mu lugoye ng'olwagala onsalanga lusabe teweyazikanga. Kati.
Thank you. Ate ngolukute. Nze kankubulya kintu kimumbula mungwange. Mama yanjigiriza ekintu ki? Kutaba na ntondo. Nze sizira. Olugoye dondo tutti. Naye saba nnyo. Nga bwendo tutti. Sikola ekisingawo. Ekyaki nkwa olugoye lwange. Leeta olugoye. Nkwa olugoye lwange.